Mwasize mutya mujebale koje mtu sake ngalo mwebali nnyo kubanga mugoberera oli ku Ugandan lifestyle. Ze Salina Sif ngaka sale jo sizira kubanga ogobere oli bulungi nnyo era chokola chamanyi cha tendo. Kulamsa kone cha msechenja wala salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Webali wasibyotya wasuzutya. Kakati nno ekirwadde cha COVID-19 mu Uganda kyakanga cheyubudde. Asofa kulunaku lumu bazudde abantu kyenda musanvu nga bano bazuddwa mu ekirwadde ekya COVID-19 nga bapya. Okuva kubiri mbadde mmanyi bye bazuulayo bataano kumi bazuddeyo kinaana mu omusanvu nga bapya ku lunaku lumu. So nga tebo abasawo b'ekinnansi oba bayita abasawo abaganda nga mulimirwa mwe mukimanyi naye nga abasawo ab'ekinnansi nabo si bamativu ngeri gavumenti gyebayisaamu engeri gyebasolozaamu emisolo so nga ate yo tevuddeyo kubayamba na kubanga ate mpozi lwa ku nsako nga ebitongole ebirala wegenda maso n'okubanga ebifaako. Bannayuganda tulina okubanga ate mpozi twetereza okwekenneenya n'okwetegekera n'okubanga ate mpozi tweteekerateekera ekirwadde kya COVID-19 ssaako n'okukola ekisoboka kyonna okulaba nga tukyewala kubanga kyekanga ate kigenda kyeyongera okusinziira ku statistics wezisoma mu kaseera kano n'amawulire agava mu ministry ekwanaganya ebyobulamu wano mu ggwanga Uganda ng'enene ekulirwa omukyala Dr. Ruth Acheng nonno nga minister w'ebyobulamu oba minister of health wano mu Uganda. Kakati nno ensonga zitabukidde ku lunaku lumu bwe ruti basodde okubanga bazuula abantu 87 nga bapya kwaba babaddewo nga bano balina ekirwadde kya COVID-19 guno omuwendo gulabisenga munene nnyo okusinziira ku egyo emiwendo egibadde gijja gifunibwa mu bbanga eriyiseeko emabega we tubadde tulowooza nti akawuka tulabika nga tukakubye olukumu mutwe oba kalabika kagenda waakiri nga twewala bwewazi ekiyinza okujja nga wave oba kwakala akapya ke tusuubira oba ke batugamba akali mu kusensera ensi naye ngawe kugambi ndi kati toto y'abantu abakakwatibwa akawuka kano aka COVID-19 oba coronavirus bawerera de mitwalo 12 mu 8 mu 10 mu 2 naye nga bo kyetwaliise death rate oba abantu akabafa akawuka kano bo bakenderera ddala asina kindi namba okubanga mutuufu yo teyeyongerako kyamaanyi era bakyali 1322 mu 69 abaka fechi wadde kino naye abakwatibwa balayikanga omuwendo gweyongerako okusinziira ku mbeera ebaddewo emabega kaawo. Mu bantu abazuuliddwamu akawuka kano ekinaana mu omusanvu kuliko 42 banonno nga bavudde mu disitulikiti emu eya Wakiso. Wakiso nakutegeezezza anti abagibeeramu oba giyite disitulikiti yeetooloola enguudo ezifuluma ekibuga ye Wakiso eyo yazuuliddwamu abantu 42 e Kampala bazuddeyo 13 aba ne bazuulibwa e Kyenjojo ne bazuulibwa ate mpozi na Jumani. Kuno nno kuliko ba truck drivers okuviira ddala ate mpozi eri ekyotera bano kaka santi baba va side zeri mutukula ku boda olone ne banga bayingira Uganda baba va Tanzania ne bayingira ku mutukula ne bayingira boda olone ne bayita ekyotera aba truck drivers bawedde ddala 12 balambirira era nga bano bonna kugambi bavudde side zeri e Masaka. Kati nno tubeere beegendereza nnyo tubeere ku bwerinde nnyo tweberemu nnyo okuba nti tetulimbwa kirwadde kino kya COVID-19 ate mpozi okuddamu okubanga kitugomya abantu okudda mu lockdown abantu okuba nti emirimu gyaffe giddamu okubanga gitaatagana tukyewale nnyo nnyo nnyo. President yo Kaguta Museveni we yali ngaayogera mu address ye ensembayo ku kirwadde kino kya COVID-19 yatugamba nti January asubira ensi yonna okubanga ate mpozi eteebwa okudda ku nomo abantu badde mbakola emirimu gyabwe singa bana batwali kikyuse nnyo nga n'essuubi lye balina ery'okuba nti abantu waakiri obukadde 12 bujja kuba bugemeddwa ate nga doozi obukadde 23 Desemba wanaggweerako bujja kuba buli wano mu ggwanga Uganda tetutamanyi oba kiraba kisobose oba tekisobose naye ng'essuubi lya kugula ggwanga mu mwezi ogwa January. Kale nno byebyo bannayuganda namu abajjamu obuzzi abagifuluma tubeere beegendereza nnyo nga twewala ekirwadde kya COVID-19 tubeere nga munnange twekisiza nga tukola ebyo ebyatulagirwa okuba nga tubwewala
omuli okunaba mu ngalo buli kaseera abantu mwabivaako okubeera ne sanitizer buli w'obeera omotoka zammwe wa yonna gye mubeera mubeere ne sanitizer social distancing kikulu nnyo so ng'ate n'ebirala byonna beeza okulowoozaako nti byatwagira okubanga tukoba okubanga twewala ekirwadde kino tubenga tubiteeka mu nkola kale tusabe nnyo ate na kana akawuka akapya akayingira mu nsi muno aka Omicron nga nandika koka COVID-19 katona kaka tutase abasemba okubanga tuwa updates ukalwadde kano akapya akayingirawo nga abantu wakiri musanvu bebalwadde bakawuka kano nga abamu bava Nigeria songa ate batutegeeza nti bano bagenda maaso n'okubanga bayawulwa ku balala n'okubanga ate mpozi bali mu kujjanjabibwa kale byonna tubisaba omutonzi oyo eyatutaasawo evuerui abakyaliwo ate neeno asobola okubanga agitutaasa n'okubanga munnange akawukana akajira ddala mu ggwanga obulamu busobola okubanga butambula eyo nga nvuddeyo munnange mujjukira nti mu kaseera kano abasawo abali ku intani ba doctors abali ku internship bali mu kwekalakaasa era nga n'okutuusa olunaku olwaleero bakyekalakaasa baagala misaala gyabwe egirina okubanga gibaweebwa newankubadde bakyali ku intani tebanakakasibwa kuba nti basawo abasasulwa gavumenti gavumenti yabadde ensalesale ya nnaku bbiri okulaba nga akeedimo kaabwe bakajjawo oba si ekyo bagobwe kakati nno ebyo bikyali awo abasawo bo ab'ekinnansi banabakulirwa Mama Fina abamu bati abasawo Baganda nendo za buli tribe oba buli kika abayina engeri gye babayita naye nga wano ebiseera ebisinga bamanyibwa nga basawo Baganda bavuddeyo ne beemulugunya ku ngeri gavumenti gyetandise okubanga ate mpozi eyonoona n'okubanga enyigiriza omulimu gwabwe gw'okusawula abantu ng'abajjako ensimbi ez'omusolo nti n'ez'okulaakulanya ebitundu oba ez'okulaakulanya eggwanga nti emitwalo 10 bano bagamba ssente zino zituzibwako lwaki oba lwaki batujjako ssente zino nga ffe ne mu pulaani ya gavumenti tetuliimu era nga gavumenti erina kintu kyonna kye yali egezaako kuba nti oba etuwa gavumenti erina kintu kyonna kye yali egezaako kuba nti otuteerawo nti nga ne ssente zennyini ze twayiganyiza ze twadde tufunako eza culture tetuziraba gye ziyise tetulinaako mugabo n'ezo twaligamye nti ez'abatabuzi b'eddagala nazo tetulinaako mugabo kakati ffe tugwawa kakati gavumenti etandika etya okuba nti etusolooza omusolo n'okuba nti ate tulina okuba nga tusasula for cooperating oba okubeerawo aye no Mama Fina agamba nti nga batatufaako naffe we tuba twefaako tebalina kubanga batulingiriza tebalina kubanga ate mpozi batataganya emirimu gyaffe bano bagamba nti abasawo bano mubalaba ng'oluusi abantu nti bakola ssente nnyingi naye waliwo abakola ebintu eby'obwannakyewa nga tebasaba abantu bye bakolako ssente abalala nga bakola byabwe basamira byabwe nga tebasamira kuba nti bajjanjaba oba nti bakola ssente ng'abalala nti abantu bakolerako bwereere mwoyo gwa ggwanga kubayamba ne babasiima busiimi nti webale kunnyambako ne bakusiima naye Mama Fina agamba nti okuviira ddala mu 2016 bajja bateekawo ebibeerabeera n'obuteekateeka balabe nga babanyigiriza omuli n'okubajjako ensimbi ez'omusolo kati nno bano naddala abasiirize eri e Masaka oba ebbendobendo ly'e Masaka oba region eya Greater Masaka beekokkodde nnyo ssentebe owa ssentebe wa LC5 eyeruwengo omukulu Kitatta Ibrahim ng'agamba ono yakulembeddemu embeera zonna ez'okuba nti bano bagibwako ensimbi ezakalekereke so ng'ate munaebo tebalina kye bafuna wadde service name okuva eri gavumenti kale nno bano si basanyufu era agambye wataabeewo kikolebwa n'obajja kukolawo akatiisa ku mbeera eno kubanga munnange tebalina kye baganyulwamu singa banaaba beetiiriridde kale bano bakunganyidde wamu ne baleeta eddoboozi eryawamu ng'agamba tuleke tukole egyaffe temutusumbuwa bannaye naffe nga tutabasumbuwa kugagamba kino nakiri nammwe temutusumbuwa jjukira nti bano bakulemberwa Mama Fina balina bakulembeze ab'enjawulo Mama Fina waliwo Ssenga Kulannama n'abalala abagenda maaso n'okuba nga ate mpozi bakola omulimu guno ogw'okusawula oba ogw'obusawo obunnansi kale mwebale nnyo okubanga mugoberera nze Salina Sifa 10 Ampeera assalamu alaikum.